omugenzi ategere kisinga ye Florence Namugerwa ow'emyaka ana nga mutuuze wa Market Triangle mu division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka. Mama nga kuno kwa nomusayi kwenye na kuno kwa ya kwanyabo. Kwanyabo na yafunde ya tawakate jimali yombandeko. Okusinzira ku polisi ono abadde muganzi wa Sadiki Waswa nga kiteeberezebwa okubanga bafunyemu obutakkaanya. Yamuteebereza okuba nti abadde ayina omwami omulala gw'aganza bwati kwe kumulumba w'abadde abeera n'ayasicuba n'abeera ng'akimufumisa. Muwala w'omugenzi ategere kiseke lya Maria agamba nti yafunye essimu ku ssaawa 10 ez'ekiro nga bamutegeeza nga nnyina bw'afumitiddwa kwe kudduka alaba olubadde. Yabadde taata yabadde buli kimu nga yanyamwire nga buli kyamugamba addukirawo. Abatuuze balumiriza Waswa okubanga yabadde emabega w'okutta muganzi we nti kuba yagenze abakonkona omu ku omu ng'abasaba bajje bataase munnaabwe ku mwenge omungi gwanywedde, kyokka baagenze okujja bamusanze ali mu kitaba ky'omusaayi. Atiko ne kaduka ne kagenda ne kalekawo essaati ne kaba kesuuka ne kagenda essaati ne kagirekawo abantu ne bajja okumulaba ng'ayebaayeba okumutwala mu ddwaliro. Abatuuze bagamba nti Nalongo ono tabadde na buzibu bwonna ku muntu yenna. Ade muntu w'abantu, muntu mulungi. Ekimunyiziza yaseka busesi. Talina jjaamu n'ogu, tabonga n'abayaaye, tadiringa n'abayaaye. Kati bano baagala poliisi ebayambe ebongere ku bukuumi mu kitundu kyabwe olw'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka obweyongedde. Ayogerera poliisi mu bitundu by'e Masaka twahakasirye akakasizza okutibwa kwa Namugerwa n'agamba nti bamutisizza chupa era nga Waswa ali mu kunoonyezebwa. Tusaba n'abatuuze baffe abalina ku mawulire agayinza okutuusa ku kalimutemu ono Sadiki agatuleete tusobole okuba nga tumufuna. Gertrude Mutyaba, Agafeyo ku Spark TV.